Abatuuze abasoba mu 200 mu disitulikiti ya Amuru boolekedde okufuuka emmomboze lwa nkayana ku ttaka ezaaviiriddeko okusaanyaawo amaka gaabwe nga ziri wakati w'ebika bibiri okuli ekya Pakwayi ne Palaro. Abatuuze bano abasangibwa ku kyalo Pawel Langeta mu ggombolola y'Opara mu disitulikiti ya Amuru ku luguudo oludde Sudan era olw'obutakkaanya buno ebintu by'ab'ekika kya Pakwayi byayonooneddwa n'ekigendero eky'okubagoba ku ttaka. Tuwepe John ng'atemera mu gy'obukulu wa 5 nga yali muvuzi wa tractor mu kika kya Pakwayi ategeezezza nti abasajja baamuzinda mu kiro nga babagalidde emiggo n'amajambiya era bwe yagezaako okwerwanako baamukuba bubi nnyo era embeera gy'alimu yeeraliikiriza. They have arrested our children from home. They come with the vehicle, about 5 vehicles. Ye Alice Lagula yakookyebwa ennyumba 3 ekisibo ky'embuzi n'enkoko ng'agamba talina kyaliisa baana n'asaba gavumenti ebayambe ku mbeera eno. Ab'ekika kya Pakwayi balumiriza omu ku b'ekika kya Palaro okuguza RDC wa Amuru Joseph Livingstone Otema ekitundu ky'ettaka ekiwezaako yiika 1500 nga kino nakyo kiriko emberebezi. Ye RDC gwe balumiriza okugula ettaka okuli enkayana agambye nti tawagira kyakutwalira mateeka mu ngalo era bagenda kutuuza olukiiko okumalawo enkayana zino. Some individuals have poked in their nose, but we are here as leaders to resolve and find out, because individuals' mistake is not institutional mistakes. So we are here, and I want to make it very clear that we are not going to character assassinate anybody. What is important is the family of Jachono Juang have got lands, but the size of the land is what they are disputing. Avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka mu disitulikiti ya Amuru Jebbi Kitala lya PM Labongo ategeezezza nti ensonga zino azimanyiiko era nga bagenda kuzikolako. I would request them to settle, give us the opportunity to do our part, and we shall come out with a result that will bring peace between the two conflicting neighbors. Enkayana ku ttaka wakati w'ab'ekika kya Pakwayi ne Palaro zirudde nga n'omwaka oguwedde baali ku nsonga y'emu kyokka abakulembeze bakyalemereddwa okuzimalawo kubanga abamu ku bo kigambibwa nti beenyigira mu mivuyo gino. Kale mu mbeera y'emu n'abatuuze